awatali ayamba mulijukirwanga mu mitima gyaffe mulijukirwanga oh mulijukirwanga bahasola mulijukirwanga mulijukirwanga baganda baffe muwumule mirembe kyobe wumula mirembe musa wumula mirembe wumula mirembe kapesa waffe wumula mirembe Wakedengo luna kolu lala Muma sanywa makambwe Laba jelu ungele de mama Ama ziganga gampitamu Umula mirembe Kapesa wafe umula mirembe Obade montu mulamu Mukama katonda kula muzechisa Wenzi jukirembo zije tuanyu miamu Ama ziganga gampitamu Eviroto mitwalina Laba webisana wo Omukwano munji gwe twalina Mukasera katono dala Luda weyo jola ze mukama katonda kula muze chisa Obade montu mulamo Nolo singo manyino kuyamba Dosa sola mubantu Abakade na batonga tobale kerela Oli jukirwanga kumitima jafe Oli jukirwanga oh Oli jukirwanga kumitima jafe Oli jukirwanga Wumula mirembe kapesa wafe Wumula mirembe Wumula mirembe mukama katonda kula muze chisa Wumula mirembe musa wafe Wumula mirembe Wumula mirembe mukama katonda kula muze chisa Baganda bafe muwumule mirembe chobe wumula mirembe musa wumula mirembe wumula mirembe kapesa wafe wumula mirembe
Zaka,
Thank you.
Nasimba yunganzanya na ye Walu mpiro gomu chisawi ngana gonganzanya na ye Nzikirizo lwalero ntu kapesa atukute kumasu Kapesa wasemba yedi yomura Kapesa amazima matufu nyizo utakuwa sawa chifu nyizo utakuwa uwe nasimba yomura ba Uruokuwa ntabade ya tuta kabanga ya tuva kuna agenda mnusile yewe Uruachi mubade mubusabu usanti alabi kati ya Uruokuwa tubade tubusabu usokusinzida ku TikTok Tubade tulengira buwe kola chia aba TikTok Ngeje wade baza nyamu nga baga ambate ya fa Neze mbade nkwa ranganzo mkule mbeze Nga ntua alovu na nzi wanitu kilira mama wina ngamba dalomana angi ya kola chi ya fa Mbade nuku kilizo kusinzida ku family yu Ngabo liyo mkule mbeze ya wafi yongiro baka kasaba tatu usaba na kula vide vuna ira Era mwena abanda we vuna ira yenze kansara kawesa kule mbele charo chino masanda kapesa weyari abera nzikiriza kapesa ya fa Wamuna abatuze banange ngayi mubare ngera mvungi bamazo kukiriza ni kapesa ya fa Era temuda mkugusa vusele ncha tumuzike ncha na mugongo sonde Mama nyako kukivya mvya kukivya Tuwa ulirandi ya abade mvuzi wa uwe amato Uyagwa mnyanja na hafa chetuwa manisi wako nga faba tuze Angamu wa kulembeza abantu vanja wafumo genda Kwa wangu kola haba mnivasila nina yabala nivakola bati hako wakati wenzo bangu wawa Nkubiriza ababubuka abaganda bangi mwena abagende bweru Mbakubiriza okubera abegendereza munsije muba mulaze munga muri bagwira Mubere begendereza okulowoza nti muri batuze beyo okugeza kati muganda ange yagwa munyanja nsubira singa yali agudde mu kifo ewabeera abantu kati obange eno mu wafu mu Uganda yanditaasiddwa naye eyo gye yagwa nsi yabagwira kiyinza okuba nakyo kyali obuzibu okubanga ataasibwa mu budde obakuba okusaasira maama namwandu w'abaana abadde alina babinja ino abadde alina omwana omwoyo gw'olengera ntuusa okusaasira wamu n'abatuuze nga bo balaba ku kyalo bonna banakuwavu bonna balaga bambi banyolwa nabategeezezza dda nti ono omwana ye omwana gwe sisobola kwogerako kibi kyonna omwana yali yeeyisa bulungi ono omukyala gwe mulaba yena mwandu era ayina omwana wa kapesa omukulu naye na mwandu Gracias.
Sawa kumi. Vanna,
Omwana we yoyo gwe mulengera omwana wa Kapesa. Omwana we yoyo omwana wa Kapesa. Gwali naye ye mukyala we. Omwana. Omwana alaba taata naye tabitegeera tamanyi kigenda mu maaso. Naye gwe mulaba tendeza munda mu keesi oyo. Nasembayo nga nzannya naye owaliwo omupiira ogw'omukisaawe nga nagwo nzannya naye nzikiriza olwaleero nti Kapesa atuvudde ku maaso. Kapesa wasembayo ddyo mulaba. Kapesa amazima amatuufu nyinza obutakuwa ssaawa kifu nyinza obutakuwa lwe nasembayo mulaba olw'okuba nti abadde yatuta akabanga nga yatuvaako n'agenda mu nsi ebweru. Lwaki mubadde mubuusabuusa nti alabika teyava? Olw'okuba tubadde tubuusabuusa okusinziira ku TikTok we tubadde tulengera bwekola ki aba TikTok nge gye badde bazannyamu nga bagamba teyafa yafa. Naye nze mbadde ntwala nga nze omukulembeze nga ntwala obuvunaanyizibwa ne ntuukirira maama we na ngamba ddala omwana wange yakola ki yafa mbadde n'okukkiriza okusinziira ku famire ye. Nga buli omukulembeze abantu yongere bakakasa abatatuusa banaakulabira ebunaayira. Era mwenna abanda be bunaayira ye nze Kansala Kaweesa akulembera ekyalo kino Masanda Kapesa we yali abeera nzikiriza Kapesa yafa wamu n'abatuuze bannange nga mubalengera mu bungi bamaze okukkiriza nti Kapesa yafa. Era temuddamu kubuusabuusa era enkya tumuziika enkya ennamugongo Ssonde. Mwamanyako okubikibya mu byako. Twawulira nti abadde muvuzi w'amaato yagwa mu nnyanja n'afa kyetwamanyisibwako nga fe abatuuze. Nga mwe abakulembeza abantu bangi abafuluma okugenda abangu okola abamu ne basiranye naye abalala ne bakola batya wakati wenza obbanga obawa? Nkubiriza abavubuka baganda bange mwenna abagenda ebweru mbakubiriza okubeera abeegendereza mu nsi gye muba mulazeemu nga muli bagwira mubeere beegendereza okulowooza nti muli batuuze b'eyo. Okugeza kati muganda wange yagwa mu nnyanja nsubira singa yali agudde mu kifo ewabeera abantu kati obanga eno waffe mu Uganda yanditaasiddwa naye eyo gye yagwa nsi yabagwira kiyinza okuba nakyo kyaleeta obuzibu okuba ng'ataasibwa mu budde. Obakuba okusaasira maama namwandu w'abaana abadde alina omwana omwoyo gw'olengera ntuusa okusaasira wamu n'abatuuze nga bo balaba ku kyalo bonna banakuwavu bonna balaga bambi banyolwa nabategeezezza dda nti ono omwana y'omwana gwe sisobola kwogerako kibi kyonna omwana yali yeeyisa bulungi. Ono omukyala gwe mulaba yenna mwandu era ayina omwana wa Kapesa omukulu naye namwandu. Ah!
Anda ye, mungkin cium, musuh kamu saya akan
kerekeri asobole kwanga we yobe ni yobe batenge dakola nge wabula bange enda kuwa tebisikali ya bewa wange anji kubia kwenye chawe sige msobole kukana mge enda kusobole kubia wange simu baba kamere choko ya kachimu baba kusana kutimani kutimani Simu bubi, nasa nyo meyanzo. Mayonga rekema weka order masama. Mayonga na
I'm
I'm going to go to the hospital.
Batuseke mbele nanga bwetambula. Esebo mukama wangera.